Ntandikwa ya ssabbiiti eno akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku mpisa n'obuntubulamu nga kakulembeddwa minisita omubeezi ow'empisa n'obuntubulamu James Nsababutuulo baavaayo ne balaga obwennyamivu olw'engeri obuseego gye bweyongedde ennyo mu ggwanga naddala bwe kituuka ku nneeyisa n'ennyambala y'abayimbi. Wano ababaka abatula akakiiko kano nga bali wamu ne minisita w'empisa n'obuntubulamu Profesa James Nsababutuulo bategeeza nti abayimbi basussizza okwambala obubi mu ngeri eyeesittaza ekivuddeko okuwabya emigigi emito n'okukoppa empisa z'abakyerupe. Tubasaba balabe nti babe kyokulabirako kirungi ku baana baffe ku baana naffe ffenna ng'abantu. Such kind of immoral adverts, immoral performances and the rest. Most Ugandans lack self-moderation. Minisita Nsababutuulo wano wasabidde bannayuganda okumanya ekituufu mu nneeyisa n'obuwanga bw'omuddugavu naddala Uganda okusobola okulwanyisa emizengo egyo eggize gisensera abantu. Amawanga gonna n'amaka gaffe kikulu okumanya nti waliwo ebirungi n'ebibi, waliwo ebikkirizibwa, waliwo ebitakkirizibwa. Awo tugamba nti banange katukole ebyaffe, tulina empisa zaffe, empisa ezo zisinga zizija kutuleetera enkulaakulana gye twagala. Bw'ati asabye gavumenti ng'eyita mu bitongole byayo okwongera amaanyi mu kulwanyisa empisa engwira naddala mu bayimbi. Eteekemu amaanyi okusinga gwe akakola kati okulaba nti tulwanyisa ekintu kino. Mu mbeera eno twogeddeko n'omwogezi w'ekikula ky'abantu Frank Mugabe n'ategeeza nti balina enteekateeka egendereddwamu okulwanyisa obuseegu mu ggwanga naddala nga bateekawo ebiragiro n'amateeka agalungamya abayimbi. Tubadde tulinawo akafubo ke tubaddemu ne bannaffe mu gavumenti abakwasaganya ensonga za ethics and integrity naddala ministry ya ICT n'akakiiko ka ethics nga tuteesaganyaamu tusseewo regulations oba giyite entegeka namutayiika egy'okutambulibwako okukola ebivulu ng'ebyo era ng'erambika bulungi olina kwambala otya lulimi ki lw'olina okukozesa. Frank wabula alaze obweraliikirivu olw'ennyimba ez'enjawulo ezifulumizibwa abayimbi nga zirimu ebigambo ebivoola n'okwesittaza abaana kyokka ate ne ziyimbibwa mu bivulu n'okkuba ku mikutu egy'enjawulo. Empisa zaffe zigenze zikka nnyo. Kino tukirabira mu bintu ng'ebyo bye tuli kwogerako kaakano. Ennyambala yaffe nga tuli mu lwatu lw'abantu si nnungi naddala eri bannaffe abali mu industry ya arts kati abayimbi ngaawo. Mugabe bw'atyo akubirizza abazadde okukuza abaana baabwe nga bamanyi obuwangwa n'ennono bakulire mu mpisa na biki bye bateekeddwa okukola era mu kiseera ki mwe balina okubikolera. Manya omwana wo groups kizaalimu abantu babeera nabo abaana banne abaana abamu babeera n'abantu abakulu by the way abantu abo babeera nabo eyo ndowooza ki gye balina bintu ki ebatwalira obudde bikulaakulanya oba bitatanya omwana. Mu kwogerako n'abayimbi okubadde Titi Tabel atubuulidde ensonga ye gy'alowooza eviiriddeko abayimbi okwambala engoye ezeesittaza abalala. Naye it takes someone naddala upbringing n'ekirala ng'olina abantu b'oswalira so much as nange okusooka nalowooza oba kyekiriwo oba abantu bwe banaategeera amangu. I came back to my senses right away si bwe nali nakuzibwa ate nga nina ne benswalira bangi. So when you think of the after effects your reform. Wabula Titi Tabel alambisa abayimbi ku ngeri gye balina okwambalamu kyokka n'ategeeza nti okuyimba tekitegeeza kwambala nkunamyo. Tuli mu Uganda, this is Africa for goodness sake. Ojja kwagala okoppa ekyekono naye wano nga tekijjaba, it's not in our culture. Yeah, it's basically not our culture. Because bafanzi bano ky'obamanyiza kye bagenda nakyo. Bobo bamanyizizza nti ojja bw'otyo and time comes bo bennyini ne bakwevumira n'okwevumira. Ku nsonga y'ennyambala n'obuseegu obubutikidde emikutu gye mugatta bantu, poliisi egamba nti yakuvunaana oyo yenna anaakwatibwa mu katambi oba akutte akatambi nga yeenyigira mu kusaasaanya obuseegu. Waliwo abantu abamu nnaku zino tulaba bagenda nga bakwata obutambi nga bano bali mu bikolwa ebyo by'obusweku oba mu buyigo oba wa nga babakwata
eyo gwakwata obutambo obwo gwena amateeka gakukwata. Sandro Nabaggala, BBS Terefayina, Ageesigika.